Kuno kubadde kusaba ku kanisa Katwe Martyrs enkya leero. Okusaba kuno kukulembeddwamu omuwawuli Frederick Lubega okwongera amaanyi nga basinze omutonzi nti amaanyi ge bakozesa Katonda g'agenda okukozesa ng'abalwanirira. Njagala kubategeeza tewali kirala kyazaalibwa Katonda okujjako Mukama waffe Yesu eyawangula ensi n'azuukira abafu. Gamba ti amiina. Haleluya. Oyo Yesu eyawangula amagombe yo yasobola okuwangula ensi era yasobola okukuyamba nawe okuwangula ensi. Ono ebigambo byabisimbudde mu bbaluwa ya Yokaana ey'olubereberye essuula ey'okutaano. Abakulisitaayo n'abategeeza nti omuntu yeesiga Yesu ne bw'afa asigala mulamu. Awangula ensi yaani? Muwuliriza ebigambo nti awangula ensi yaani? Ekitundu ekyo kirungi nnyo, ne kigamba nti oyo akkiriza nga Yesu ye mwana w'ani. Njagala kubuuza ekibuuzo, okkiriza ekyo? Okkiriza nti Yesu ye mwana wa Katonda? Omubuuliza ategeezezza nti buli lw'okkiriza Yesu buli ekikyo kyonna kitereera kuba Yesu lye kkubo amazima n'obwenkanya. Ng'ofuna okusoomoozebwa okw'enjawulo naye osigala ng'oli muwanguzi Mukama waffe Yesu. Kale akulira ebyenkulaakulana ku kanisa eno kanoni ow'ekitiibwa Dr. Gaster Lentake owannannyini Ntake Group of Companies etwala ne Delta TV akkaatiriza omulamwa gw'omwaka guno ogw'emisinde gy'amazalibwa ga Kabaka. Egy'okudduka n'emisinde egyo giriko omulamwa. Tetudduse naye tuwuliriza omulamwa gwa Ssaabasajja. Abasajja muyimirire. Abasajja ffe ba kapiteeni. Bwe guba mupiira ogw'okusaasaanya siriimu, twegendereze tuleme okusaasaanya siriimu nga tetwefaako. Abakyala, nnyina baaba wange yagamba nga abawalabe nyweza sikaati. Abaana ab'obuwala, abakyala mu abambadde ne musiba bulungi gomesa eyo, nyweza ekitambaala ekyo tuleme okwongera. Bakapiteeni mutuuli. Kanoni Ntake awadde n'ensonga lwaki tasobodde kwetaba mu misinde gy'omulundi guno. Tusa bino era nga mbabuuza nti mmwe musula wa abatamanyi bifa Buganda. Twandibadde ddala okusingira ddala musuubira nti nze nandibadde ndi mu lubiri. Ne bw'obeera mu kitinga kye ndimu okkiriza mwoyo n'aluŋŋamya. Mu ngeri emu Kanoni Ntake ye yeetisse obubaka bumukubiriza Nnaalongo Sarah Kalyango atabaddeewo bw'atyo n'ajjukiza abakulisitaayo okwongera okwetegekera omukolo ogw'okutuuza omuwawula ekkanisa eno Frederick Lubega mu butongole ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogujja. Nga mukadde waffe omusumba ayingizibwa ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogujja, twakkaanya nti ng'omusumba ayingizibwa n'emmotoka emusaanidde emukwasibwe. Emmotoka ebaddewo yatundiddwa. Bw'obanga obadde okimanya ennamba, abasinga tumanya ennamba z'emmotoka ezitukwatako. Bw'obanga obadde okimanya ennamba, bw'olaba mwagi alimu oyogera bitono, mugambe bugambe nti weebale tugulako mmotoka. Emmotoka twagitunze. Twatunze emmotoka, tuyina kwongerako sente tulinye ku ddaala. Okusaba kwetabiddwamu abantu okuva mu biti eby'enjawulo.